Mumuweereze. Disitulikiti y'e Jinja ku kifo ky'omubaka omukyala kivuganyizibwako abantu basatu okuli Roy Katali aliyo kati eyasazeewo okuvuganya ku bwannamunigina oluvannyuma lw'okuwangulwa mu kamyufu k'ekibiina Peace Tibyaze nga yakwatidde NRM bendera ne munna NUP Maria Nambi. Muwulire ebigambo ebyo. Maria Nambi olwaleero ye Kakuyege asazeewo kumunoonya nju ku nju mu tawuni kanso y'e Kakira. Nze Maria Nambi muganda wammwe mumanyi. Abantu ab'enjawulo baliko bye boogedde nga beemulugunya ku ky'okulonda abantu kyokka bwe batuuka mu paalamenti ne babeerabira. Tulina obuzibu kati ng'abamu abakola bizinesi emisolo mingi naye tegisalika, abagendayo bagamba bagenda tuyambako naye batuukeyo tebabyogera. Bagala kusereza looni tezirabika, batugamba bagenda tuleetera tuwandika amanya ne tujuza foomu ne tulabako. Bano boogedde ku bbula ly'emirimu n'ebyenjigiriza ebyennyamiza nga tebaleseeyo kya bbeeyi ya bikajjo. Amalwaliro gali bubi, ensoma abaana basoma bagamba mbu gavumenti naye kweka gavumenti, naye ebintu byonna byonna batwala basomi, ffe nga ffe tutamalayo okusoma batuyambye batya? Kati wuno tuva ku nkumbi, omuntu okola omwezi mulamba olifuna 17,000 opangisa ennyumba, school fees, okulya. Kubanga n'ekifo ekirimu ebikaado ng'ebikaado byagwa bbeeyi, ekifo ekirimu abaana abasomye ne batafuna mirimu, aye nga tulimu n'amakolero abiri, tulimu ne Kiira Motors, aye Kiira Motors abakolayo bantu bava Kampala. Ye Maria Nambi agamba ly'essuubi lyokka abantu b'ejjinja lye balina nga tebasaanye kusubwa mukisa guno. Tulonda omubaka Nambi Miria eyayidire kabonero ka National Unity Platform, ate nga ndi activist, nsobola okujja okwogera ensonga daife dino bwe kinaaba kyetaagisa kulwana me bategeere nti ekifo yenva bali bubi tuyida kirwaniramu. Ono atuuseeko abakyala gye batetenkanyiza obulamu mu kasasiro ava mu kkolero lya Kakira gye bakolera walagi. Mimi nasema ati wechagua mimi niende kwa parliament. Mimi sema mambo yote kwa watu wetu wa chini tupate service delivery mzuri. We are So we are tired. Instead of them electing somebody far from us, we rather select the one whom I can even foot. Because I don't have transport, I can foot and come to your office at least there. Ate Lwengo Julius Sentamu ataafuna kaadi ya NUP okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa paalamenti owa Bukoto South olunaku lwaleero atalaaze ebyalo ebisoba mu 16 mu Kanoni Town Council ng'awenja akalulu nju ku nju. Kati ono attunka ne Twaha Kagabo nga naye teyafuna kaadi ya NRM n'asalawo okuvuganya ku bwannamunigina. Hakimu Kiza Saulo owa NUP, Haji Muyanja Mbabaali owa NRM n'abalala. Julius Sentamu yakavuganya ku kifo kino emirundi ena naye ng'awangulwa. Atubuulidde nti ekimutambuza nju ku nju kwe kulaba ng'atuuka ku muntu wa wansi okwewala abakuumaddembe abasazaamu enkuŋŋaana zaabwe. Ffe aba opposition gavumenti eno simanyi kye twagikola ne poliisi, bw'okuba olukuŋŋaana dakiika eyo baba balusaanyizaawo dda. Kaakati ffe nasazeewo okukola nju ku nju gye neekweka eno tebamanya na gye mpise. Mu mbeera eno asabye poliisi obutayingirira mu nteekateeka zaabwe ez'okunoonya akalulu. Temututyoboolera ddembe lyaffe okutumalira mu makomera. Kakati nze ng'omubaka bw'ojja n'onzija mu kalulu akadde otudo mba naakanoonya ntya? Kakati ate bw'onsanga eno nange nja kwerwanako ssebo. Ate munisipaali y'e Mityana banna NRM bakyagenda mu maaso n'okusaggula obuwagizi. Bano basiibye mu divizoni y'ettamu nga bwe tubasangidde babadde batambula kyalo ku kyalo okusisinkana abatuuze nga bwe basaba akalulu. Bano babadde bakulembeddwamu avuganya ku kifo ky'omubaka wa paalamenti owa munisipaali y'e Mityana Esther Ndyanabo akuutidde abantu ku mulundi guno okubawa omukisa babaweereze. Kubanga mwenzaaliddwa, mwenkulidde, mwenfumbiddwa, mwenina bizinensi, mwenina amaka na buli kimu. Naye ndaba nga waliwo gaapu nnene nnyo wakati w'ebitundu ebirala we bifaanana ne Mityana. So nga ate bwe nali meeya mu myaka giri 2016 2021 enjawulo yaliwo era nga waliwo strategy gye tuleeyinza oba gye tutaddewo. Ndyanabo ategeezezza nga bannamityana bwe bazze bafiirwa obuweereza olw'okumala galonda nga ku mulundi guno basaanye okwetegereza be bawa akalulu. Kati kwe kujjayo n'ag'omu buto bassebo ne bannyabo okulaba nti ku mulundi guno Akalulu kano nkatwala ate nenkolera abantu bange nempereza kuba nabo balina ennyonta. Bannakibiina abalala basabye bannamityana ku mulundi guno okubasaamu obwesige balonde abantu b'ekibiina kya NRM basobole okuganyulwa mu buweereza. So mukole okunyiiga, waliwo ensonga lwaki mulina okukola ki? Kino kyokka gwe mukisa gwokka gwe tulina ogw'ekisanja kino, tozanyira mu ki? Ndi mukyala musomesa ntuula mu ttamu nga nsaba obuwagizi bwammwe obwa meeya bwa division. Mbasuubiza obuweereza obulungi.